Olunaku lwa bannamawulire lwakuziddwa olunaku lw'eggulo mu nsi yonna nga lukuzibwa buli ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokutaano. Wano mu Uganda ebikujjuko ebikulu byabadde ku ssomero lya Main Street e Jinja. Ng'eno bannamawulire batotodde okusomoozebwa kwe basanga. Nnyo n'embeera gye tutambuliramu tetulina bwasirizi buwanvu. Kale n'olwekyo tusaba gavumenti etukwatireko. Batoze kwetaamu kukumba okwetooloola ekibuga Jinja nga bakulembeddwamu Katuukiro wa Busoga, n'oluvannyuma ne basabira emyoyo gya bannamawulire abaafa. Akulira ekibiina kya bannamawulire Robert Kagolo yavumiridde abantu abalemesa bannamawulire okukola emirimu gyabwe mu mazima n'obwenkanya. Abo boyogeredde ekikyamu kyonna ekibakwatako nga tojja kusulawo. Era twafirwa abamawulire bangi nnyo. Yanokoddeyo bannabibiina by'obufuzi ssaako ebitongole bya gavumenti ebimu ebitayagala kufulumya mawulire gabikwatako. Ebitongole ebikuuma ddembe bitwetegekedde. Abantu ba ssekinnoomu nabo batwetegekedde. Abavuddeyo nga baagala okwesimbawo okuvuganya. Waliwo obutategeeragana. Katuukiro wa Busoga Joseph Muvawala yasabye bannamawulire okumuyambako mu kulwanirira obwakyabazinga okulaba nga bubukalamu emirembe. Mwe bajanalisi, mukama wayi mwe abakobye atutuutuubye kyabazinga. N'aboogere ebibi ku kyabazinga bona mbayikirize boogere baswale. Bwe bataayogere tubadde ategeera busungu bwaimwe. Bwe mubalobera okwogera ti kirungi. Mubayikirize bakole ki? Boogere. Ivan Rubega yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.